السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله كما يقول الله في كتاب العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع سيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسنا. وبعد أمتين دمجه قال الله سبحانه وتعالى وملزوه بتوند إيتاقواه وقربانتي إمبيرا يبتوند يبيوننا ebeera bulungi. Bwe kituuka ku muddu ng'ali mu mbeera ya bulwadde bukosefukosefu, kiba kyetaagisa intervention ya Allah okuleeta shifa n'emirembe mu mubiri gw'ebitonde ebirwadde. Bwe kituuka ku mbeera nga ya bunkuseere, embeera ey'obwavu akayaase nga gye katutwalamu, mwana tutwetaaga intervention y'omutonzi rabbil izza subhanahu wataala. Naabo bwe twesimisa ne tugamba nti Allah bw'aba atusaasidde ne tutuuka ku ddaala ly'omuddu fulaani, wallahi twetaaga intervention y'omutonzi, mbeetaaga intervention ya Allah okubateera baraka mu bye balina, okubibakuumira n'okusigaliza erinnya nga bakyayogerwako nti basajja bagagga. Na buli kitonde, buli kiisi yenna, buli kitonde kyonna wonna we kiyinza okubeera, mu ttaka, mu mazzi, mu bwengula, na wonna awatali intervention y'omutonzi, awatali Allah, embeera teyinza kubeera nteefu. Y'ensonga lwaki tugwanidde okuba nti tumusinza nga tetumugasseeko kintu kirala kyonna, kubanga yasaanidde okusinzibwa mu butuufu. La ma'budu bilhaq illa Allah. Tumwebaza ekyengeri ekyobulamu ekitagulwa ssente, ne tumwebaza ekyengeri ekyobusiraamu okuba nti mu nsi yonna mu bukadde n'obukadde bw'abantu abawangaala mu nsi, ffe tumusinza mu butuufu bw'okumusinza. Bakutira sejjeemu abalungi okutya Allah mu bukakafu bw'okumutya, okubeera abanywevu ku ddiini nga Allah bw'ayagala. Abalungi, tuli mu mwezi ogwa Rabiul Awwal, ennaku z'omwezi 14, ennaku eziyise emabega awo abaddu babadde mu mbeera ez'enjawulo, muli kukola bidiata ez'enjawulo. Naye ab'ebitiibwa, teri yali asinga kubaagala omubaka sallallahu alaihi wasallam nga basahaba be yawangaalanga nabo, bamaama bakyala be bamaama, naye tebaakola ku birthday ya munene. Nga bwe kityo, yenna awulira nti ayagala nnyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam
ate tulina kugoberera mugoberere sosi kukola byatalekawo nga twerimbika mu kifaananyi ekyokulaga nti tumwagala mu mbeera y'okusalira nabbi sallallahu alaihi wasallam mwanatu engeri za mirundi etaano mubifo bya mirundi etaano mwetusobera okuba nti okusalira nabbi sallallahu alaihi wasallam nga embeera esooka mwetumusalira yewo ngaayogeddwako singa oli agamba nti Muhammad sallallahu alaihi wasallam buli kisienaawulidde aba alina kumusalira lwaki anti yagamba nti man salla alaya salata wahida sallallahu alaihi biha ashara ulid mu kifo ekyokubiri wetusobola okuba nti tumusalira mwanatu nga tuli mu tashahud giyita atahiyat olumuga olutukaku oluva ku shahada ashhadu an la ilaha illa llahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kikyo tuzaako kugamba nti allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidu majid ulid awatawalala watusubugwatuba nti tumusalira ba tulina okugamba nti tulina okuba ntumusalira ng'okwazi nakuwedde kasita muadhinu agamba nti la ilaha illa llah nga naffe tuddamu nti la ilaha illa llah nga tuzzaako kusalira nabbi sallallahu alaihi wasallam nitulyoka tusembyayo edduwa esomebwanga okwazi nakuwedde n'ekifo walala wetumusabira kwekuba nti ogenda okusaba ng'ogenda kutandika okukola dduwa olina byoyagala okusaba allah subhanahu wataala osooka kumusalira nabbi sallallahu alaihi wasallam ne mukumaliriza mpisa ya musabi sunna z'omusabi okuba nti asooka kusalira nabbi sallallahu alaihi wasallam ne mu kifo ekyokutaano wetumusalira ku lunaku olwejjuma ng'olwaleero byebifo ebitaano mwetusobola okuba nti tusalira nabbi sallallahu alaihi wasallam awatali mbeera ndala kimanyi mawuledi ebyo tebiriko bujulizi tiwali wadde hadithi wadde nfu wadde nafu yali eyogeddeko okusalira nabbi sallallahu alaihi wasallam mu nkola ekolebwa mu mawuledi eyo nga tuvudde ebitiibwa njagadde tutunuulireko olwaleero kyetuyinza okuyita al asbab ensonga yaani al asbab limashatanzanka ebifo ensonga ezituleetedde okulaba nti buli omu ali mu mbeera ya kanyigo ensonga ezivuddeko embeera ya kanyigo eri mu nsi ensonga esookera ddala mu nsonga ezireese embeera ya kanyigo mu nsi yensonga eyitibwa almaas kiyite abyonoono oyinza ogayita amazambi oba obwononefu obuli mu nsi nga bwe butambula abaddu tetukyatya allah subhanahu wataala tetukyamanya mateeka ga mutonzi waffe allahu jalla waala twaga kuba amabega ate ng'ensonga eyo yagitugamba n'atulabula n'atugamba nti waman arada an dhikiri oyo yenna anaava ku kujjukira allah subhanahu wataala n'akuba amateeka ge amabega yagamba nti fa inna lahu maishatan dhanka ajja kutussa mu mbeera eyakanyigo buli oma wange ali mu nsi ya allah naye nga kazitokeeka mutuulidde teyakoma ku ekyo yagamba nti wanahshuruhum yauma alqiyamati ama tujja kuba tuzuukizibwa ku lunaku lw'enkomerero nga tuli mu baddu b'oyinza okuyita bamuzibe nga tetulaba obutalaba obwo
ابن عباس رضي الله عنه يجاتو ويدا متفسيري يا آيه يقام بانتي ومد الكبو ليجو كبانتي عربا ليجاكو بالي مريوكا يكبو إريمتوالا ممريد جهنم نينغا شافا كوشي بكو كويرا غرابيو نونو كوليكا يو كسامون كولا كما تيكا غومتونز وفي الله سبحانه وتعالى واتوناتو نيجيلا نجبارك مبوانغا زوافي نجبارك مونسي وروكوبانتي توي سوريا يو وغوانا غامبا وتتفايو كمانيا تشيشا تونسا تجري كتا نورا هو مدو وانا تو نغا امازامبي غنى غورينجيلا مبوانغا كمتيمبا غانو وانا تو جي مازامبي جي غامو agazi kiza emirembe jatu kulembera olina tunula mu kamera na gamba nti nze kisiya ganchi jao chere subhanallah nga mubachala abalunji kala la Allah bayatonda omuntu tala baba mchalo omwa musana alabanga omuntu gweyetaze mbulamu bwe aina kubera musajja munne nula bayambara ngo yo musajja nga ne yegunza yeyisanga omushala olw'okubayagala akolebwe ebikolebwa ku bakyala inna lillahi inna ilaihi rajiun ensonga ezo bwe zibanga zaazikiza omulembe mulamba naye allah nabanga ashatulindiriza olw'edduwa ya nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ya sa'd ibn waqas radiallahu anhu mwanatu embero idabanga mutufu nyuma kutunulira enyiza bunyiza Allah wa subhanahu wa ta'ala nosunulira bukumpanya notunulira embeera nga bwekitambula notunulira okunyigirizibwa okukolebwa kubakulemberwa nga kukolebwa abakulembeze n'ebirala bingi ebifaanaganako bwe bityo nolabanga buli kimu kiri mu mbeera yakifuula nnenge ensonga ezo zinyiza Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera efaanaganako bwe bityo ومن يأتي ابن قيم ابن القيم الجوز يقامب انت ولا تزال الذنوب تنزل عنه يقامب انت ومنت اما زامبي قاكولا بمعنى انتين ذا قيب كبانت يبا قد اما زامبي انقا قيتو ميكو وانقا تقدد ذا يقامب انت تنزل عنه نعمة حتى تسلب النعمة كلها embeera eyo omuddu gyabanga yeesibe mu mazambi omumanya ibn qayyim al jawzi yagamba nti omuddu gyakoma okuba nti yeragala amazambi gasigala gamugjako ekyengera kimu ku kimu paka lwababanga ekiyitibwa ebyengera byonna bimuweddeko olw'obusungu bwa allah subhanahu wataala kuba nti omuddu twesibye mu mbeera iyo kubagala ebyonoono nabyo kitubyonoono bino nabyo bikola kinene okuba nti bitujjisaako okusaasira kwa allah subhanahu wataala netufundikira nga tuli mwabo allahu jalla waala banyigidde twebala ebyono nabyo bitiibwa twewala amazambi kubanga limu ku nsonga ezireese obusungu bwa allah mu nsi nsonga eyokubiri ereese embeera y'akanyiga omu bulamu bwaffe yensonga eyitibwa al bukhul obukodo abebitiibwa tukodowadde ne tukunakuna ne tutuuka ne ku seerigoba abagenyi mu maka gaffe tukutuddewo enganda olw'okwagala okuweza n'okulaba nti buli kimu tulaba nti kisaanidde ffe ffennyini kiyita embeera ey'okweyagaliza n'obutaagaliza balala kyeyavudde agamba نبي صلى الله عليه وسلم محدثي يا أنس بن مالك رضي الله عنه يقامب انت من أحب أن يبسط له في رزقه ويا يقال الله سبحانه وتعالى أن جوازكم فناي أم جمو بير يا كنيقو أم تلرز ولم بير بلونج وينسى له في أثره ila alimeku wabula alimeku sikoma kukubanti Allah yenjwa za riziki
wabula Allah seko nokubanti amwongera ku buwangazi abadde okuwangala emyaka na Allah mujulule Allah mwongereke emyaka emirala kumi yagamba nabbi sallallahu alayhi wasallam nti faliyasil rahmi omuddu oyo kimugwanidde okuba nga ayunga oluganda kiki ekireesa akanyigo tukutudde w'enganda zaffe buli akyala mu maka gaffe bwashaaluka tadda olw'embe gye tubataddeko omuntu wonaakyala nokaka neweekaza n'omugamba nti bw'obanga ojja osookangako nkubira ssimu naye nga lwaki akukubira essimu nga w'obeera w'osigama nti oba ajja kutuuka nga wasenguka oli mu maka gago manene mazibu buli kimu weekiri naye netwekaliza mu bagenyi mu bantu b'enganda zaffe nti babanga bajja basookenga tukubira amasimu balyoke bajje subhanallah abamu tutina okubalangira emmere n'ogamba nti emmere gy'oli eyo njigula na ssente zange nituka n'okubakudaalira nti weesiimye okuba nti wano w'oli kyoyagala kyolya bino waali bisanzeewa subhanallah tutusena ku seriboozesa emmotoka abo allah be yasitula amadaala n'omuntu waakyadde gwafuula kanaabewo mu maka ge awoza mbasuza mbaliisa emmere yange banaalya ya bwereere agenda okulaba embeera gy'omutaddeko nga yakanyigo mukazi watuba musajja watte olukyaluka waati tadda agenda okubuuza nti waabaaba nze sikyaddayo lwaki buli kyebakozesa nga kikyo kikunyiiza ofuna okunakuwala ng'abantu bo balidde ku kyokulya ekivudde mu nsawo yo ofuna okunakuwala ng'abantu bo basuzeeko ku buliri bwebagula n'essente zo ne bulankiti ofuna okunakuwala ng'abantu bo basuzeeko mu nnyumba y'amatiri bona hatta n'otuka n'okunakuwala olwokuba batambulira mu motoka yobwe bagidugaza abamu batuka n'okubambaza obuveera ng'ayingidde atudde mu motoka yambala akaveera tozibagaliza emmotoka subhanallah naye ng'abaddu bazigula ne bazivuga naye ate akadde allah bwaba akatuusizza era ateekawo embeera ng'emmotoka gyayingidde nga mulamba nga mulamu allah ataddewo embeera ne batema ntema okugimujjamu nabwe kityo bwe tutejjako embeera ey'obukodo ne tuteekawo embeera ey'okusembeza abantu baffe ebyokuyamba abankuseere okubeererawo abantu baffe abalina obwetaavu kijja tuyamba okuva mu mbeera ey'obwavu entambulira mu mbeera eno eyakanyigo otherwise ekimu ku kireesa embeera yakanyigo yembeera ey'obukodo obutambula mu mbeera zaffe ne mu mpangaala yaffe okutwaliza awamu n'ensonga eyokusatu mu nsonga ezireesa embeera yakanyigo mu bulamu bwaffe yensonga eyitibwa alghaful au alghafula embeera ey'okuba nti tuli bagayaavu allah bwaba tusitudde tetufaayo kuwa mu mulimu gyaffe respect buli omu ku mulimu alipooti nga budde bwayagala abalala atuuka n'okugenda ku mulimu essaawa 8 nga yeekwasa nti waliyo omukozi ewaka wamini waliyo omukozi ku mulimu so nga buli lwokeera ku mulimu gwo ofuna ku bulungi obuli mu dduwa omubaka sallallahu alaihi wasallama gye yasabira abantu b'ekibiina kyabakeera bwe yagamba nti allahuma barikil ummati filbuquriha allah nkusaba oteeka omukisa eri abantu b'ekibiina kyange mukadde we bakeerera ne bagenda okunoonya riziki era ng'abaataputa n'okwongera okugaziya ku dduwa eyo kaditegera ku dduwa eyo batubuulira nti obukeeze bw'omuntu tubutaamu tubulabira ng'azuukuse mukadde ka fajiri n'afuna oba n'abeerako mu baddu abasaalako eraka ebbiri eziyita kabuliya eya fajiri omubaka sallallahu alaihi wasallam zeyagamba nti khairu min adduniya wama fiiha zisinga ensi eno n'ebigirimu omuddu nga zasoose okusaala n'asaala fajiri ye mu jamaa
ناكل أذكار بعد الصلاة نال رفنيما نيتي كرا تكرا وكوكين داكم ولنوغا مكدكو كوكيرا تتكري السيم بدا يكا نيغنو وافو وبغايا وطولنا تتوشي أفايو كوكيرا حتى نوكو سالة سبوهي تجي سالو بدوا يوبو ودكو تجي سالة مبدو وصلاة الدوحا embera nebange jabagidde notuuka n'okufiira bakasitoma olwo okuba nti bwe baba bajja ku mulimu gwo baba banoonya feesi yo nga bakulinamu essuubi nti gw'ojja okubaguza obulungi ate tonatuuka gw'oleseewo tabategeera nabo tebamutegeera n'ofundikira nga eyali badde akola ku ssente ate mwana tolina kyokoze olwa attention gyetaba bakasitoma abo mu mbeera efa naganako bwetu kijja kuki lwakuba nti tuli bagayaafu tujemu embeera y'obugayaavu Allah atutekere baraka mu byetukola n'ensonga eyokusina esinze okuleeta ettaabu ereese akanyigo mu bulamu bwaffe y'ensonga eyoyinza okuyita adhulumu obulyazaamaanya mu bulyazaamaanya buno mwe muli obutabeera benkanya obutabeera beerufu mu byetuguza abantu baffe bakasitoma waffe bwe kituuka ku ngoye naddala empale z'abasajja bw'omanya nti sayizi abasinga gye basinga okwetaaga teriiwo mwana twe abaddu bayiyazistiika ziriko ennamba namanya nti empale esinga okutambula wano yaliko 33 nakola mustika oba 33 naye ng'aguza omusajja sayizi 34 ataddeko lebe ya 33 abalala minzaani gyezaffe twazikwatamu wano minzaani yakulaga nti ebaze kiro naye ng'ebaze 3/4 ettundutundu liri tuliko ekijjuddeko ne tuliza ebbali mbutugattegatte mbutufune tegerekeka nitutuuka ne kussa eriguza bakasitoma baffe zidamagi abatunda engoye abamu si bonna n'akwata awali ekituli naga nti eno gundi nungi terina buzibu subhanallah abalala bwetutuuka mu mbeera y'omuceere batabula omuceere gundi zanjawulo gwa bbeeyi n'ogwa layisi ate agutunda ku bbeeyi eyogwo ogw'ebbeeyi tukoze buli kitasaana abalala netuka n'okulya riba olw'okuba twagala okwagala okuweza naye ng'ekintu kyetuliko allah yakitugaana natuka n'otugamba nti wa in lam tafalu fa adhanu biharibi min allahi wa rasulihi bw'olabanga tosobola kuva ku riba fa adhanu biharibi min allahi wa rasulihi langirira front line tekawo olutalo lulangirire wakati wo ne allah n'omubaka we subhanallah naye ng'ani ayinza okuwerijja ku allah n'awangula taliyo allah n'atuka n'okukulimira emaali erimu riba n'ayinjiwaza emaali egiddwamu musfadaka nabwe kityo kiki ekireese obukodo ekireese embeera y'akanigumbulamu bwaffe yembeera ey'obulyazaamaanya tutuuka naffe kenyene okwekolako obulyazaamaanya adhulumu linafusi neweekolako obulyazaamaanya nga kintu kyoyinza okukola ofunemu empeera ofunemu obulungi tokikola olw'okulowooza nti ofiirwa nabbi sallallahu alaihi wasallam naatuka n'okulayira nti thalaathun uqusimu alaihinna ensonga satu ndayira allah songa ezo ntuufu za mazima hadithi ya abi kabsha almariyu yagamba nti ma naqasa maalu abdin min sadaka emaali y'omuddu tosobola kukendeera bakubajjemu n'asaddaka obulungi bwonna allah bwe yatottola n'atugamba nti hudh min amwaalihim sadaka gamba abantu b'ekibiina kyo bakwatemu maali yaabwe babeerenga basaddaka bafune ensonga zino bbiri bafune ebintu bino bibiri awalan tutwahiruhu allah batukuze nayo ng'abajjako ebyonoono ensonga ey'okubiri watuzakiihu biha allah ayinjiwaze
ikiba kisigaddewo mu ekyo kyodyemu الشيطان يعيدكم للفقر يجاكو يجاني وجوزي نيكو غاما انتو غيندا كواتا موو ويونا يو غيندا كوابو ولا نوفن دي كدانغو برونج وبولي مكسداكا ومولي وكيي وزي ماريو كجيكو كوميرا نوكوانتي الله كسوني يكسوبا كوبا كسوني ويبيونو نوبيو نغا توفني نوبا نغا توفني كدكا يجوزا نوكولا كوبريا زاماني نوالك نوالفيريزا نوالكتو emu ku nsonga ezileetedde embeera y'akanyigo y'ensonga y'obulyazaamaanya adhulum nga twekolako immafe banyini obulyazaamaanya kubanga tubukola ku bitonde bya Allah subhanahu wataala ebigula ebintu bye tutunda okufunamu ensimbi nabwekityo yenna ayagala okubona embeera y'akanyigo kyabuvunaanyizibwa okulaba nti abeera mwenkanya mu byasuubula sajja mugambe nti enegundi yawedde musayizi eyo namusayizi bweti yenyini asalewo nti kale malaga mpanja kufuna gwe naabiguza sayizi eyo okusinga okubatiza nopatiika ukastika akalaga sayizi eriwo naye nga ate sayizi entuufu tujatudde tojogidde tujemu obulyazaamaanya kubanga yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti fataku dhulum mutyo obulyazaamaanya fa inna dhulum dhulumaati yawmal qiyama fa inna dhuluma dhulumaati yawmal qiyama obulyazaamaanya tubwewale kubanga bujja kufuuka kizikiza ku lunaku olw'enkomerero n'ensonga endala ereese embeera y'akanyigo mu nsi gy'emikwano gye tuwangaala naagyo boyinza okuyita ba business partners oba ba business consultants yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti almaru ala dini khalili mukwano gw'omuntu atambulira ku mbeera za mukwano gwe bwaki n'atugamba omunene wa umma omutanda general muhammad صلى الله عليه وسلم نغاما انت فلينظر احدكم من يخالل تبيري بيجيني ديزا باني بتفور دمي كوانو جفي وشلو كوانا بيزنس يونغو نبي كتام بريدا بلو نينغا توينا واس واس نجوفنا با بتويتا با consultants ابا سينغو منجي با ربا ربا ابا للا با agent با companies ربا nagandi katuwa nukongelo kukazi wamu oino genda bakuwole sente oja kuzanga yu mpala mpala gwenoro wosa nti okula na inga lote la sente za riba mka sente kaka halal ufana gana konga kute kakristo komunyo akapeke komunyo nyo kasula mpipa yamato chenga sigara wuguna katibidoba nga business pata na wonga vya kugamba bikontanira ddala n'ensuubula ey'obusiraamu n'oba nga tofuddeeyo kumuwabula nawe n'omuga nti aaa eddiini eyange tenzikiriza neewola efaanaganako bwetyo mwana tusobola kuwona mbeera y'akanyigo tusobola kugiwona nabwe kityo ekisinga okuba ekikulumbiwa nakyo kiki kwekubanga tusengejja betuyita ba business partners betubeera nabo mulimu abalala nga basuubula bibbe ng'alina abaana bamubbira emmaali mu sitowa z'abantu ne bamuleetera n'agula subhanallah era ngaotuuka amubuuza mumeka nti bweki ntiteekaawo n'abala sente z'abaze n'amuwoli n'agenda nga ye nkola ye kusuubula bibbe biroba nga omusembeza nga ye best friend wo bwe gutaba nnyo ofundikire naawe oyize omuze ogw'okugula ebibbe abala mwabimanya okusikako akazigo nemubiyita ebizibiti bwabanga mukwano gwe tasobola kukuwabula mu nsuubula ntuufu mu nsuubula y'obusiraamu nga naye ali mu mbeera bufanaganako bwetyo yitaabu njereere nabwe kityo tusengeje baani betufera emikwano gyange mu bizinesi zaffe mu byenfuna byaffe tusobole okuba nti tukola bizinesi nga allah bwayagala okuba nitugikole n'okweziyizaako byonna
الله سبحانه وتعالى بيغانا بيزيزا يغانبا الله سبحانه وتعالى جعل خيلاء يومئذ بعضهم البعض عدو إلا المتقين يغانبا تمكونو قومونتو ويو كونسلتانتو أدفايزاو ويتا بيس فريندو يغانبا تقولناكو الله لجوك من زوينكم مردو بعضهم البعض عدو تغين داكو بيدا بالابي Kuyumia jise msingana manya nesifula guni mkwano guangi. Chivude kusi, chivude kuchitu gata mkula business. Mutu kane kuumbeda esubula haramu. Mutu kane kuumbeda eliaza manya yomukuza. Mutu kane kuumbeda enyiza Allah subhanahu wa ta'ala. Nga tuku leo ya tatula gira kukula. Ngotantu kukula business. Mbistu, ukusenge jie mkwano. Abo baita ba motivational speakers ndoza tubewa lide dara tubawele wala wala nga webali usolo kubantu wawiliza na ina tatuwa nsonga zawe kubanga siza dara nsonga zawe siza dara nsonga edirida esemba yo nsonga ezitu vude kwa kubanti mdiomu akaba mjomu embera yesi nunji mumbia mfuna jensonga yokubanti jensonga yok eyo chite jensonga yokubanti tetwe na elimu kunsonga ezikwatagana mu nsobole entufu y'obusiraamu alilimu okuba nti tetujirina buli lw'oba nga byositula tumanyi salosalo za Allah abalala n'otuuka n'okuwola kyere buli ajjamu wajja kuleeta buli ajjamu wajja kuleeta tolina irimu ku nkuuma ya ssente tolina irimu ku nkuuma ya bintu by'olina tubifaa kuli careless ensonga eyo genda okufundikira nga buli konnako badde olina kakuweddeko lwaki nti obeera mu luse lwabo abatafaayo kukuuma bintu byabwe newe kityo embeera yakanyigo gye tuyitamu kwe kuba nti tulina okufaayo okulaba nti tukuuma ne bye tulina baada Allah subhanahu wa ta'ala nesonga esembayo yensonga ya competition tuline mbere ya competition eri mbulamu bwaffe nti twagala buli kimuntu kibere ku topu waakyo naye nga wamu n'ekyo tetulina busobozi olina agamba nti njagala ennyumba ya 2,500 ngeri mwekyo nabiro tagala kunabira bwerwe langa kyekimuluma kiki kuba nti buli kimu kigwera mu nnyumba ekyayagala nga ekyo yeetaaga naye nga muneekyo enfuna ye ntono monthly income yo ya 2,500 oba 3 oyagala nnyumba ya 4,000 tofundikire engobye era onoosigazaawo ku ssente nga expense yo togitaddeemu okufumiitiriza n'amagezi onoosigazaawo ssente teja kusigazaawo njagala okompitinge nange nina ogula emmotoka nange nina okuzimba ennyumba nange nina okukola kino ng'ate Allah rabbil izza alina akadde akatuufu keyateekateeka nti ono bwaliba atuusiza ebbanga bweyiti muwe emmotoka bwaliba atuusiza ebbanga bweyiti muwe ennyumba bwaliba atuuse wano afune the biggest bank account weewuunye nti ne Allah yatutonda atumanyi era okukwatamu n'aba ng'akutemuko kiviira ku nsobi ezikolebwa efe abantu kiva ku mbeera zaffe Allah atumanyi n'amanya nti ono bw'afuna ssente tajja kumanya bantu be n'amuwa ensaamusaamu oyinza okuba nga kapitaali w'obuwangaazi bwa buwumbi 8 naye nga Allah tatajja bukuwa bunno mulundi gumu
ajakuwa konto noto no ebiri musambu etano osole kuba nti omala uwetavu bo asole kuba nti akukumira ku mbere yo kumusinza nga bashandu kuba nti asinziba kubanga bonofuna bumbi obutatu mulundi gumu tojja kumanya musenzi tojja kumanya nti buli awali mu masjidi baba bakubanja kugenda kusala ajja kubeera bize sawa yonna kati Allah olw'okuba nti atwagala ajjamu nazaamu olidde so okwewala embeera ya competition obuza sinabira bweru naye nga tobusobozi bwenaku nabira bweru nga nembeera watuuka olina kulya kyosobola so si kulya kyoyagala abala balya kyebaagala olw'okuba balina ssente naawe olw'okuba zirina olina kulya kyosobola so si kyoyagala nabekityo emisabaka mu mbeera y'obulamu n'owangaala nga buli omuyagala kumukaaukumuoutcompetinga bakama abo tebamanyiemu makulu wadde towa kitiibwa oyagala oyambale engatto ngaeya boosiwo embeera eyo yemu ku mbeera tuleetedde obwavu nti ofundikira olemereddwa kubanga kyolina kitono tekimala tegerekeka sabitira balungi twewale embeera ya competition tuvuganje kyotasobola beerayo mu humbleness yo Allah subhanahu wataala asobole okubabeere ngaomusaba akuteremu obwangu mubyokolaki byokwasaganya naye tuve mukubuukira baba wabuukidde bukira gundi wabuukidde yakufundikiranga mwana tu ofuuse kaduwa nema nabwe kityo nga tumaliriza tubebaza okubeera abasaale mu kutambula kwa daawa eno wonna webeetuuse abaddu abateekayo darusu abatuweereza ku buyambi bwa data tusaba Allah babaarake era abasiime olusiima nga lunene tubajjukiza nti ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'ekumi n'ogumu amini omwezi ogwa desemba ennaku z'omwezi kumi omwezi ogwa desemba gwita ogw'ekumi n'ebbiri mwanatu tauba daawa uganda eteeseteese darusu gaggadde egy'okubeera wali egayaza kasangati ku masigi ayitibwa masigidi takwa eumeya darusu eyo yeetaaga okuyambako okuba nti ebeerawo